Mbagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Uganda Lifestyle. Manya siga bamurishid enamba z'olabawo wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcers special omugejjo amannya agali bwe bibuuka n'abasajja akusaidia ekisekete bitambula bulungi eddagala lineo lya abo n'obagwera okuganga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi nnyonyere ddala. Kati Abdulrahman Kintu emyaka 28 ono yagenze maaso n'okubeera ng'akwatibwa ku bigambibwa nti yabadde emabega w'okutega bomu gye bagenze maaso n'okubeera nga bategulula okumirako Center Cathedral ku church ya Pastor Kayanja. Munnange kitebeerezebwa okuba nti nno wano basanzeewo bomu eyabadde etegeddwa era ng'eno eyinza oviirako obulamu bw'abantu okusaanawo. Era mu bagenze maaso n'okubeera nga bakwata ye mwami we gwe nkugambye Abdulrahman Kintu era nga poliisi w'ekyagendera ddala maaso n'okubeera ng'enoonyereza ebisingako awo. Kati mu kiseera kye kimu bwe tugendako Saidi Zaawo ku mabiito kisangibwa Saidi Zaawo e Nateete ku luguudo olwo lw'e Masaka. Munnange era nayo waliwo bomu egenze maaso n'okubeera mbu ezuulibwa mu bitundu byeyo era nga abakumaddembe bakyagendera ddala maaso n'okubeera nga baginoonya basobole okubeera nga bagitegulula. Oyinza okwebuuza ki ekigenda maaso mu ggwanga ku mabiito abatamanyiiwo otuuka awo Nateete kye kifo abantu kye basinga okumanya ennyo nga ekitunda abakazi bwe beetundira wali eri buli mukazi alya ku mubiri gwe abasinga okukolerawo awo mabiitu ne wakubadde waliwo bizinensi endala kati enjoga eno wegenze maaso n'okubeera ng'ebeera era bazinzeewo ate nga n'okunoonyereza okukyagendera ddala mu maaso. Kati munnange waliwo omwami amanyikiddwa nga omwami ono amanyikiddwa nga John Lukanga. John Lukanga ono munnange abadde abeera Saidi Zaawo e Champisi Nazigo mu disitulikiti y'e Kayunga. Ono yagenda maaso n'okubeera nga anywa omwenge oluvannyuma lw'okunywa omwenge n'agwa mu mmere y'olumbe ne bagenda maaso n'okuba nga bamukuba era n'afa. Birabena munnange mu kubeerawo omuwagizi wa poliisi mu bitundu byeyo esezibwa amanyikiddwa nga Helen Butoto ono yagenze maaso n'okubeera nga ategeeza nti omwami oyo John Lukanga abatuuze nga bafumba bulungi emmere yaabwe nga naye akeera ku makyanywa bulungi omwenge gwe ng'atamiira baali tebannaba na kugijjula ono n'agenda maaso n'okubeera ng'agigwamu bwakwatibwa obusungu ne batandika okumukubaakuba okakkana nga munnange embeera gy'alimu si nnungi. Bano nno basobola okubeera nga bamuteeka ku boda boda era nga bamukwatiridde ne bamutwala ewuwe ne bamuteeka ku buliri. Ab'enganda ze munnange mu kujja okulaba gukyo ogubadde bamusanga ng'afiiridde mu nnyumba ye ku buliri. Kale olumba olwo lwali Saidi Zaawo e Kanyogoga mu ggombola y'e Kangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga. Kitalo nnyo kitalo ddala bagambye nti bakyanoonyereza ku baani ababadde emabega g'ettemu lino. So abantu bonna abanywa ku kenge era nnyongera okubakubiriza banaye bw'omaliza okunywa omwenge fuba okulaba nga weefuga. Osanga omuntu mu bbaala ataddemu eccupa emu bbiri ng'afuuse ekitagasa. So n'atamanya nti ezo eccupa ebbiri z'otaddemu waliwo n'abaddugaziza emmeeza baguze kureeti 3-4. Kati lwaki olyolesa amaalo gwo okulaga nti oyina ssente oluusi oguze ne bbiya omutaddemu walagi otagalodde enodde eri n'ekirala abantu banaye batamiira. Abamu agenda maaso n'okubeera ng'ayogera ebigambo ebiteetaagisa nadda mu society awe munakino awe munakiri omwenge yagunywadde ku ssaawa 12 akomyewo ku ssaawa emu abaana bato bakyala bakyazannya ayogera kino ayogera kiri ndowooza ebyo bye biviirako abantu abamu okukola mob justice ku batamiivu. Naye nga ekikolwa ekyo kibi nnyo kibi ddala kye bakoze eky'okutta omusajja oyo. Byebyo nze Ssegawa Mureshiti.